Manya gange nze 14 Kebongo, a writer wa Fresh Kid UG, iranga nime yemi. Mbele bisanzo ita kuvai wa vida manager Francis? Mbele nungi, ate igiriza, na higo kwe kolele bintu nganze. No kwe wanako, etu watu, yantusa kwa yantusa, then ikati life goes on. Sichi. Oli under management chikati? Ndi under management, wagi enterprise sana. Na tenga tukusanze na MC events? Kati chiri wechiti. Omulimu gw'enkolera Fresh Kid. By the way, navane kumanti just muwandiikira. Hala bintu bingi byemukolera byemuyambako. Se ebiseera ebisinga bwe waliwo ekigenda mu maaso. Mbeerawo w'omu ku baatandika ono omwana. Ekyokola lwaki ebiseera ebisinga mukyandaba nnyo nnyo. Gengoye gwenge yali under Texas Management. Ng'omanyi ebyomunda bingi. Bituufu oba si bituufu ebigambo bino? Si bituufu. Obyogerako ki? Kyeyo kyenyinza obyogerako si bituufu. Wakimanyi essaawa zino management yagulidde omwana emmotoka. Subira nti kuba butaagaliza kusasula ezo ssente ze bandibaddemu abangi. Ate kino okyogera n'ekiddamu omuntu abanja bajja mu kamera bana ekigendererwa ekirala. Ate ye nga ye design oyo. Mana saala bigenda deep naye nga bo banya ekituufu. Naye nga kiyinza okugamba si bituufu. Mweba bituufu bakwate MCAD mutwale ku poliisi nga bamwaga asasula ebbanja. Kimanyi bwe kiba professional. Tubanjiza mu kamera kuba ne bwanaazikuwa tugenda kujja obagambe zizino yazintadde. So ebyo bigenderwa byabwe ebyo mumanyi music wa. Mamawo manager Francis omuweereza obubaka ki? Obubaka bwenyinza omuweereza. Mwagaliza bisima ejaali yonna. Naffe atwagaliza ebisima. Embeera yonna yonna gyateekawo agiggyewo. Ekitegeera embeera gyatutuwa twali ba Luganda. Yatwesaaye nga tusobola okweyaaginga. Twesaaye nga tusobola okwebongako. Naye embeera y'okuba nti kusanga ate ngenda yita eri mbi kuba kino ekintu kye twatandika nze naye singa tukolagana nnyo nnyo kuba ekintu kye twatandika kya Fresh Kid y'emu ku nsonga eziri mu ggwanga naye reality eri nti tetukwatagana. So obubaka bwenyinza omuweereza jjaweeyo embeera yo nayo na Francis terina gye tutwala tulina okukwatagana fe tuli bakubi bantu nga tugenda gikuba paka nga tuvudde mu nsi ngojja bivaamu dde mu kyalo tomanya oyinza oba olina bizinensi zeena. So ffe tukyali mu ndongo paka twetaaga kwatagana naye bwe kinaaba kiganye ikisoke. Omukyala tumulindidde omulabako se. Omukyala enteekateeka nze mbaddeko essaawa zino ndi wawo ne omukyala kuba kye mmanyi akyali awo akyali emyaka nga 12 awo akyakula. So naye nga sibiriimu. Byonna byonna sitegi. Naye nga banemwe bali tuwagira 2-2 Fresh Kid n'oluyimba bwetatu zikiza 14 n'oluyimba baluyita hiiti abatana bazifuna banaye muzifune tetugenda zikiza tugenda sigala tukola musiki omulungi nga omanyi bwe twatandika musiki waffe tawemula tavuula tavuma nze nali nga nsobola okukola musiki avuma oba management gye navaamu naye tukola good music. So asomesa tozikiza luyimba luyigiriza kola so tubasaba bwagizi bwokaboka otherwise baagala nnyo nsigadde nze 14 Kebongo ngalo za Rose Cashews musuza 256 fashions I sign out. Thank you.